Government ye gwanga elia US, government ye gwanga elia US, evude ne labula banasi bayo, abali mu gwanga elia Uganda, ne bagamba nti balina okwegendereza. Government ya US, evude ne labula banasi bayo, abali mu Uganda, nabo abalina enteekateeka eyokuja mu gwanga elia Uganda, nge bagamba nti balina okulaba nti begendereza, era singa kisoboka, bandibadde baddayo ewaabwe ku butaka. US, egamba nti esawa zino Uganda, yemu ku mawanga agajuddemu obumenyi bw'amateeka obubi bw'emmundu ebikolwa eby'ekitujju nga bwekimanyi nti esawa zino bomu zize zibwatukira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era yesonga lwaki bagamba nti abantu baabwe abali mu ggwanga erya Uganda tebali safe yesonga lwaki basazeewo bagezeko kulaba nti babalabula singa kisoboka baddeyo ku butaka baddeyo ewaabwe mu ggwanga erya US esawa zino US egamba nti eggwanga erya Uganda jirimu kumawanga esawa zinu agali kutopu, agali mu ebikolwa ebyobutujju. Era oluvannyuma lw'obomu kubwatukira mu kibuga Kampala, abatujju ba Islamic State, bavayo ne beewaana nti bibadde emabega wa bomu ezaabwatukidde mu kibuga Kampala ku CPS ne ku Parliamentary Avenue, era esonga lwaki US, evudde negamba abantu baayo abali mu ggwanga erya Uganda ne bagamba nti temuli safe. Singa kisoboka, mwandibadde muvaayo ne mukomawo mu ggwanga lyaffe erya US. Abataagala kufuna buzibu, US evudde ne bagamba nti bw'oba toyagala kufuna buzibu wandibadde oddayo ewaka mu ggwanga erya US kuba bagamba nti ggwanga erya Uganda esawa zino liri ku bunkenke w'amaanyi teriri safe. US kino ekikoze oluvannyuma lw'okuteeka financial sanctions ku mukulu akulira ekitongole kya CMI Abel Kandiho, ono bamutaddeko financial sanctions nga US egamba nti ono akwata kisooka mu kulinnyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Era bagamba nti mu kalulu akakagwa ka 2021 ono yatulugunya yatokyalinga bannayuganda era abamu ne bafa n'abamu ne babasiba mu makomera nga tebalina misango era yesonga lwaki bamutaddeko financial sanctions. Omukulu ono Abel Kandiho wadde avudde n'agamba nti talina bizinesi yonna yonna mu ggwanga erya US wadde yagambye nti aba US tebasobola kumutiisatiisa. Wabula esonga lwaki US evudde negamba abantu baayo bonna abali mu ggwanga erya Uganda n'abalina enteekateeka ez'okutambula nga bajja mu ggwanga erya Uganda babagambye nti temuli safe. Temuli safe nakamu esawa zino eggwanga erya Uganda lijuddemu obumenyi bw'amateeka obubi bw'emmundu obutujju. Era yesonga lwaki basazeewo balabule bannansi baayo singa kisoboka baddeyo mu ggwanga lyabwe erya America bave mu ggwanga erya Uganda nga bukyali. Eryo ly'eggwanga lya US bagamba nti Uganda tetuli safe nakamu.